Ndi ku Love Beach Ebusabala contribution yange gye nabasuubiza yiyo. Awo olaba tuli ku Love Beach Ebusabala. Oyo ye muyimbi Gravity Omutujju ng'aleese ensawo za sementi 2 n'akamotoka k'omusenyu. Abireese n'abiteeka wanno era ng'ani yabimutumye. Abireese n'abikuba ku Love Beach Ebusabala ng'agamba nti His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu y'asinga okubeera n'ettaka eddene mu bayimbi b'e Uganda amutwalidde mu kiti kiri ekyokubeera omuyimbi. Nti y'asinga okubeera n'ettaka eddene nga baagala akwateko waakiriyiika agiweeyo eri eggwanga Uganda bazimbewo eddwaliro liyambeko bamaama abafiira mu malwaliro ewatali ddagala. Liyambeko abantu abanaku ababonaabona bafune babajjanjabira kubanga agamba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu yagambye nti abayimbi bano ensimbi ezibaweebwa mu Federation ssente ezo zandibadde ziyambako omuntu wa wansi ne ziyizimba ku malwaliro eggwanga ne liwona abantu okufiiranga mu malwaliro ewatabeera ddagala. Ye Gravity Omutujju kyagambye nti ye yeeyamye okugula seminti ensawo 2 n'akamotoka k'omusenyu bibeere ng'entandikwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu awaddeyo ku ttaka lye. Waakiri banamanya nti n'abalala banayongereza okwo eddwaliro ne liyimirira. Naye tusooke twebuuze nti eddwaliro erigenda okuzimbibwa ku biiki libeera ligenda kujjanjaba bantu ki? Jjukira ku biiki tuba ku nnyanja. Eva abadigize babeerawo. Eva entambula z'oku mazzi ozimanyi bulungi nti baba bakyali awo omulwadde ali mu ddwaliro. Entambula z'oku mazzi ozimanyi, eryato lijja, emmeeri ejja zijja ziduduma. Kakati omulwadde abeera n'asobola okonsentratingawo ku bulwadde bwe n'afunirawo emirembe. Ye ekirala nti Bobi Wine awaayo ettaka lye ng'ani yali mu ntebe y'eggwanga yakulembera. Tusooke tuwulirize akatambi ka Gravity Omutujju otegeere entegera ya bannayuganda nti bo tebaagala muntu kwogera ku bikyamu bigenda mu maaso mu ggwanga. Olw'okuba bo baweebwa obusente ne balya ne balaba nti ate ayogera ku bikyamu by'eggwanga Uganda yabeera omubi. Katulabe Gravity Omutujju bw'aleese. Ndi ku Love Beach Ebusabala contribution yange gye nabasuubiza yiyo. Seminti omusenyu. Just tusaba principal atuyambe atuwe 10 ku 10 ku Busabala. Ye artist asinga ettaka. Okitegeera so njagala tu leading by example. Tusobola ozimbawo eddwaliro erisobola ozaalisa abakyala. Okitegeera abakyala b'e Busabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiruddu. Twagala zimbe eddwaliro. Tugenda zimba ddwaliro. Yaman so principal ye contributing zo bitagwa seminti 2 n'omusenyu. Obutagwa seminti 2 n'omusenyu n'omulala n'abalala batandikira awo. Tulina ozimba eggwanga Uganda. Omusenyu guze seminti wuno n'ebira tubeera n'emitayimba tugenda leeta. Tugenda zimba eddwaliro e Busabala. Omusenyu jafuna ekyokuggyawo. Tegera oguyingize principal ogumukwase. Ngezezaako munoonya ku ssimu simufunye. Ne kati bibyo mbireese. Tuzimbe eddwaliro. Kale ye entegera ya bannayuganda nti teweerabira gye buvuddeko Gravity Omutujju ku byamutuukako bwe yali nga yennyamidde olw'abo abaali bamuvumirira olw'ekyo ky'alinawo. Yavaayo n'agamba atobye n'obulamu buno. Mu kika ewaabwe yekka ye muntu alina ku mmotoka. Kitegeeza nti abantu b'ewaabwe yali ategeeza nti si be bali obulungi ennyo. Naye okufuuka kyali ayise mu kutoba okubeerako waali. Naye nga kyewuunyisa nti kati bw'ogamba nti ewammwe gy'ova gwe wekka alina ku mmotoka, teebereza abantu abo abalala baganda bo, bakadde bo, bw'anaafuna obuzibu n'alwala bagenda kumujjanjabira mu ddwaliro agataliimu ddagala. Kikwetaagisa okukwata ssente empitirivu obungi okugenda mu private hospitals
kikwetaagisa entambula ey'amangu so singa nti waakiri ku bitundu ebyenjawulo wabawo amalwaliro agatuukibwako ng'era waakiri galabwako nti galimu ku ddagala omuntu watuukirawo afuna obujjanjabi kiba kiyamba ggwanga Uganda n'okuyambako abamaama baffe abafa nga bazaala abafiira mu makubo nga badduka okutuuka gye bazaalira naye omuntu bw'avaayo n'alwanirira eggwanga n'ayogera ku bikolobero ebyo nti lwaki tuwa emisolo nga ssente tetulaba we ziraga lwaki zikwatibwa ne zongerwa mu bayimbi ate abeeyiiyiza lwaki teziyambako okuzimba amalwaliro ekyo bo bakiraba bulala era mu katambi ke yakoze ekyo yakugambye bazibawe beeguliremu emmotoka babeere bulungi tebaddamu kuzimba amalwaliro agaliwo gamala kati ne weewunya entegeera ya bannayuganda nti gwe banno oyagala kulaba nga bo bali mu mbeera enzibu esembayo bafiire mu malwaliro agataliimu ddagala olw'okuba gwe emmotoka ovuga ennungi awo bannayuganda bwe tutuuse nti buli omu yeeyagaliza yekka tulowooza ku bannaffe abali mu mbeera enzibu erisobola ozaalisa abakyala okitegeera abakyala b'e Busabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiruddu twagala zimba eddwaliro tugenda zimba ddwaliro yaman so principle ye contributors obutagwa sementi bubiri n'omusenyi